Christian Uganda tuwa tukutusa kolumbu ze obera olumbu za nembera ngandukua olugambo olukua tagana ku entertainment industry ani ya ranye nani ani ya pia kasimukani tuwa tukutusa kwa no kolumbu ze amanya ze jarida ke nenga bamipua na basweet subscribe on our YouTube channel oberengo funa zo nazo no olugambo stories that we love today yo nenga happy birthday mwana mwala Emmanuella omwano no azanya comedy nenga oralero city mze ka dine chi beautiful chi black beauty isharifo kwa na kutusa kwa olugambo muyogeyo geba sweet mwena mwena reba kudo na kuwe kuroga mchane fere rokola haba boda temu badeba reba sweet muli ba next week on Monday nenga nene usiza haba boda lebe kuna haba tuwa chitenge deko bake deku kubonga ba iti nivo haba singa president wafo haba yogera babida cheba muli iko babi kwa mbubu kikati haba singa balo oza baba kude na inga bamikuwa na basweet nga habili mumu sambu next Monday haba kedi bane muyoge yoge batane baba kude mudemu kora kasete haba saru mudemu lukoye lukoye ze muli musaro na inga muino kubira nga muna habenga sometimes mask chintu chikulu nyota ina mask uwesa vikechi vera sweet kubanga vajia kukwata Hey, mwana mwala Sharifa. Wanji. Soko tuongede yo mauli yego na kurale ro. Banage watani kile wakua mauli yego kwa ina maiti. Ina manji. Nyonji yego na kurale ro. Wabla sige na tani kile wala wana. Kwa tani kile wa mwana mlezi Brian White. Brian Chirumira. Chirumira. Kumugata wa koyo. Na henga saa wazi no bambi. Kasete kakendera mu. Kakendera mu. Kakendera mu. Kakendera mu. Kakendera mu. Wabla banange don't judge a book according to its cover jarida. Its cover. Nura wumutu nga bad black no gama ha oyo basi. Kutayagala kumanya omukazi avuma kyakatalina na baana kirabika kino bakirye bakiri bakirimu bad black muneye muti ekayeka kale adiride apas okuvayo kubanga bagenda okukyalira Brian White ewakajali mwana mwala yavuddeyo n'asooka akwata vidiyo n'atuma abanne kino sikirabangako omusajja mulwadde ebya siriyasi bad black yagambye Brian White mulwadde ebya siriyasi kinajukira bulungi nti Brian White yasibulwa enakasero Nibamu gamba gendaji renga wele waka wakuno ujanjabi Webe ungiro kwe kanya chitufwe chimuruma Wawla mbaka agenda yobe batono enye nye nye dhyala Na inga wano msanjia kedai ina Brown White Foundation Inga wali haba imbi ba iti li buba Cindy Haba imbi ba Uganda Ba DJ Maiko, ba Biggie Aye Bane wali haba Ba Wizo, kwa mamela familia yona yona ya Yona ya liyo nebali yoka mafuna sentine Haba gulide moto kazi poloti Na eva ne msela chino Bad black ya vudeyo na balankida Nagamba kukamilioni wawe Oyagala kwesi mba huku biya lodi meya Nga rosade na ukula bilo mtu omwe ya kuyamba ngoli kubi Nagamba katunuli ya Wizo Wizo ya agenda na afira mwone radio Mbisele yo vijo kila mwonji Brian White nga ya yamba Wizo Bane chata balangite Ba mshara bad black Nagamba nagamba Brian White Yaya soko mguli ya kaviza kamu tuwale Malaysia Mbisele yo ngali mbila nyezo mzungu kwa ya ba Na mguli la kasimu, ela ya kudeba binamweba za naga hawa neba na Uganda tuwe kunganye Hawa imbi habali mu Brown White Foundation, baneba sweet muve yomu jembenga mula abu msa jono Ela naftegeza tiwane Brown White tabagala kwa sente za mweneda Ukubanga ye sente ngomu ntu azina Mwa ulanti muve yomu Neba gamba muve yomu jembu kinilo ziba sweet mulekela okubiyogera Mulekela okubisala Mwekila okuwa gira bia mutamanya musimanya mbwa, musimanya nga alusa, musimanya nga poizoni, musimanya nga bamuloga, musimanya nga bamuloga Bane liotamanyi baby bella ye wa mwosili kei Wabla nga ke wanokuditye ni mnange Brown White Tukwa galizo kuwona, tukusayemu kama mnanga kuwona kubanga tucha kwetaga Wabla nabali ku Brown White Foundation wa sweet muveyo Muveyo mulage machuwa, mgene mbenga mchalida kumusajja mduwa liojali Hei mbwa Kwa miungi lilevi sango sango Sewa Kwa hanga chini ni kutambulila Jajamu ame Mbanda wange tuwa soa kujia kunda hapa Mbona wate watu tisa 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 Kwa mile yangu tuwa soa kujia kunda Kuya nuru putorunuma Miaka mito miaka asatu Artisti government yandi kozechi, yandi muyambye ne bamutwale Nairobi nsempwira n'olubuto olunuma kasuku sikulimba. Tonsekerera. Sagala kusekerera naye nawe nno. Olubuto lukuluma. Olubuto mpulira alunumye n'okunumya. Kasuku nze ndi muzadde. Nkimanyi. Eh?
kubanga nze ono Brand White alinga muganda wange alinga tata wange yankolera ebintu enyumba ya mamange tutagira banga nje postinze nafuna sente nenziza mu byekisiru nezigwawo nankolera ebintu nagamba mama mujje mu kayumba kettaka kamukuba kati ali mutegula ali ku DSTV nganzire Kampala nga ntulanga nemu okujja okulaba Brand White bimeka abantu wana Kampala abantu kati bo bino we babifuula mbu bya bufuzi bino si bya bufuzi guno bulamu bwa muntu ukitegeera bamutwale Nairobi muzayi kyayagala otugamba mbu tamanyi Brand White oba mbu tebamuyita ngako mu State House muzayi kyayagala otugamba tata wafeera jajja mu Brand White tamumanyi Brand White nti ensi temumanyi Uganda temumanyi oba ani atamulabako ng'aliwa ng'ali gulu Arua. Awo n'abantu bakunya kyagamba okumanya mbu tamumanyi sawa zino ng'ali kundiri tujengamu ako obuntu tujengawo ebyobufuzi ku bulamu bw'omuntu sajja ali mu mbeera asula kw'ebutaafe lubuto we lumuluma obulwadde bumuluma okufa abatuwa emergency nkwagadde nnyo kapaasi namwe mwetuuma amannya agatuzibuwalira okusoma ani oyinza obutagatya kati tete mwami abeerawo atya mwene embeera ayina baabeera nabo wana oluusi naffe tujja bwetutyo bamutwale India ate nze njagala okubuulira nze baŋŋamba nnyo nti nsala ebigambo naye buno butwa naye nga ebyo bya Brand White bitadde ku bbali naye nga twala okusaasira kwaffe nga mwana muwala wayogedde munnange Brand White mukama akolesi akugumye naye nga nakwogera ku mwana muwala amanyikiddwa nga Vinka oyo eyatuyimbira akayimba malayika kikaaki omwana oyo omuwala oyo bannange babadde babisala ne Sharifa yaliko kubabisala nagamba nti omwana muwala oyo bano abalenzi ababiri aba Voltage Music bamukwasaganya era nga Sharifa yankakasa wano era nga babyogedde naye nga mwana muwala yavuddeyo olunaku olweggulo n'agamba bannange nze abalenzi abo ababiri tewali ankwasaganya naye nga kyemulina okumanya ndi mu serious relationship era omwaka guno ngenda kuleeta mbaga abayimbi mwekozeemu kyonna kyekiri nga mwana muwala Vinka wetwamubuuzizzaako wetwamutuukiridde netumugamba kati nga wetusuubizza embaga akaana tukasuubira eddi twabadde tuli awo nga Niki nga Niki weyakikoze netumubuuza ate gwe kigenda kuba kitya mwana muwala Vinka yayeewalamye ekibuuzo ekyo n'akiyita ebbali mpaka weyakivuddeko naye nga tusuubireyo omwana koonoolaga omupya naye maama byabayimbi olaba Shiba kanabatuwayo yadde akabe Shiba yagamba aleeta obeerawa aleeta omwana naye nga kyonna kyekiri ebyongo byadde ku mabbali ebyokwegaana abasajja kubanga bali balenzi balagikako mu bantu basajja balina gundi ya maka kayonde wano ku DTN ebyongo bitadde ku mabbali sweetheart eno laavu eri wano simanyi obayo obe n'atuuka wa simanyi nakumanya wabula sinda lwera baby the king kasolofaudeo n'atugamba abaneeza eno laavu gye ndimu even don't know munajjukira bulungi nti emabega kaawo after boom party concert mwanamaraagaanakubako omu so natugamba ono ye wange mubanje mu bulwadde mu bwavu mu kuyimba mu butayimba mu bukadde ne mu buto ye wange Prince Joel eyanga mwana muwala emabega kawo yavuddeyo sebona yefula nsenga kulanama naliokabulirira abaagalana nebagaa banengu oyagala omulenzi womusigaze gwe weka kera ku maca mufumbire waakatogo n'obuugi omuwatirewoko ku matoka amasulemu mu binyeebwa omuweka juisi waakomawo mwanirize ku geti nekahagaakabeero wange owewa kasindi yagaye baneeza kyekinkumya n'omulenzi wange mulaba nti ayina haiti mulaba nti ayina bodi ayagala nzenze kora ebintu byemu
mukolera era sindi nakubiriza abana abo bwala banete munda mukwambala zipatrango yagala ofuna omusajjo owo mulembenga kalibugangangala sindi yachu saka tutacha yambala patra bitinga na mbu mbuchi aliguto kali munda ebyo bya sharifa si bya fe mapye mbu bitinga na mbu aliguto tukubigandula bya yambala wabula sindi munange emabega kawera akavideo kagane katambula nga sindi ali mukusanyirira ekipapu cha bebiwe omanyenye nseno lizimu wafuna rasta nawe fuka rasta fuka rasta wafuna ye mbili nawe mbili teka ko wafuna kola kino nawe yungwe yunge kuchili ebintu bya kutambula aba isira gamba ntoto mwami agenze mu saluni bebi we nyingire mosi beti swahili isindi cha yatulaze ko bifananye bye yatulaze ke mabega na tugamba nonzo no gwemula baye wange kichali kudamu gena mbasalu kuanga basaluni bakwana abasajja bafe se batadde babatadde yagambya bokula bakwana abasajja bafe nja mwesi birange ebiswahili oba bichamye oba biraze wana yenga ndi mwesi nzembi si bielabe tugamba bale tugende mbageja after lockdown baswit ya bebi nga wena sosero kubasaba isubscribe DTN Uganda ku YouTube, Facebook, Instagram na Twitter DTN Uganda isigadeza Sharifa ngandi wa munne Jareda Kenga tukutusako olugambo tusinkano olundi bye bye.